Ochala bo kwanjula nembaga ngakutusibwako City Bridals wabula temuswaza City Bridals basangibwa ku California Plaza Habat Omukwano mazima dala guli magical Agufunye kangu nyweze Atanaba wakilifango kunonya Cute guy Nkusaba kukulaba Kugambe chende kumotima Okuvawe na kulaba Ogula mte mterera Ogulu njine tunulayo Olinga malaika Banaba wala mwala nebebera ganzera sivalaba o Njagala kukuwasa Nkulage chende kumutima Okuvawe na kulaba Ogula mte uterera Ogulu njine tunulayo Olinga malaika Banaba wala bala nebebera ganzera sivalaba o Ningo mulwate milioni kumi zetu asobote ezo zibaita mwana zomba ya mbale ya abiri nefe tu asobote ya milioni kumi kaka kukule wetu ti Maria soko tunolile bali ya waze njagalo oske pose olumie setani haba yae binaka pana nyaka kati wali wagamba mama nga yekoza nawe ndamu kuko wekoze wama wakukola I'm not going to be able to do it.
Letter A, only very acceptable in our family. Wow, but you got no good age. One language to get there. Anybody where you won't fight you, may they come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Monagiso, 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 my baby boy. I'll be a soldier for you. I'm getting better in Kung Fu. You should know I got you, and you don't need to got me too. I'll be right beside you in anything that you do. If you ever need saving, I will be running to you. Running, running, running to you. I'll be running to you. Running, running, running to you. Anywhere that you go to, running, running, running to you. Mkwana li mklaba Delta TV kwebali nyo wewali li dala nyongiro kukamanti City Bridals wali nyo kugowns elanga alina gowns ne changing dresses nga yavao wali yeri kukamuka muplaza na dafu California Plaza ate Sharita's Bridal World etege kumukolo gogo na mulu na kulumu negama antikumbalaka ekolos jovero genda atuso kuwago umula mundo kwa yao reception yembaga birthday party na ulichimu mkasera kano munange ndine mami yazala omugole omuchala mami mchala mkakamu olavi la dalanga aline bintu ebyenja olo bia size mumuwalawe obutamusaze olwalero mama sibyo tyanno nyabo lunji mama sibyo tyanno nyabo lunji nyabo je bali kumama kale mama we bali kunyuma we bali kusiba oyamba de cavalvet cavalvet enango lyo tyaleyo njenji mama muli mutyeyo ndi bulunji je bali ku Kali mama, mm. Lengile omuntu, omuntu omulaba. Mulaba omwana wange. Mulaba omwana wange. Ye first ye last. Wakutano. Wakutano. Yes. Akuzenga omulaba mu biki? Mwana oyo akuzenga mulaba nti era alina kuba bwatyo nga bwali kati. Kubanga okuva mu buto bwe, mwana wampisa. Mwana ayagala banne. Gani bwaba akomye okusomero buli kimu kyeyagala.
nga nebisoro byenyine wakabiri waka biyagala inga akomiye waka ngakomiye waka nasanyu nokwagala okwikike kya wako bambe ja agenda bamuyise batya ya agenda njagala omuko atwala omwana wange oyo amuyise bulungi kubanga omwana wange mukakam omwana wange wa dembe omwana wange alina omukwano eri banne I love you so much. I love you too, ma'am. I love you, Mugamba. I love you. Maria awa bakadde ekitiibwa Maria mwana mulungi nnyo nnyo nebo mtunyo obtunulizibwa oti si yali keliso naye obo lyawo erinya lina mtume lya Maria teri avaki bibiona kubanga na mukwasa mama Maria amukumire Irinya ndoza na lyo ligoberera. Ligoberera. Yabo. Oyina kayimba koyagalo yimba mu akesanyu. Akesanyu. Akayimba nkalina. Kayimba. Mujja kunyamba. Tafayo. Ze njagalansi. Edobozi ya fulimu lukwaniriza abagenyi. Era tafayo. Ze njagalansi me. Njagalansi mebyenina yesirina kumanyeso mukama sima banange muwangude kale mamire katukuleke ate katireka ntumye n'omugole waffe webali nakuma kasusu ebali kusima muwala kanali mukaba Delta TV tukale waliwo omugole gwotunulira n'olabira ddala nti ono yabadde alina kugenda ng'omusajja yabadde alina nakumuwa sanga yenna mulungi nga yenna aliko eriiso nga yenna anyumye alina neddimpo ye Maria Maria kale Sharita jebale mukwano jebale kujja mujje butambale waffe nendi musanyufu Delta TV thank you I'm so happy You look so beautiful. Thank you. You're so smart. You're perfect, thank you. Actually. Thank you. Perfect. Thank you, Sharita. Mazima wangu. Thank you. You never really got a very cool color go with Deco. Sharita, you're not coming because. Bimenye. Sharita, nali njagala omutimbi omulungi. Yeah. Nali njagala okubeera ku Delta TV. Kibadde nga kiroto kyange mukama akinkoledde nga nkulaba Sharita okyaza abagenyi abagole abanyumye nange nga kiroto kyange ne mukama akinkoledde mwebaza batuse mvudde nebaza mwami wange Mr. Mulondo muvubuka muto mulungi Mr. Mulondo John Paul Sweetheart webale kutuuka mu budde webale kunsuubiza n'otuukiriza yandi musanyufu n'abamuwerekedde ekimpanguza Sharita esookera ddala kwe kumanya mukama eddiini Mama waffe yatukuzanga tuli baana ba ddiini wamu ne taata waffe ng'era ku Sande otasaba ayinza okutabukira oyo gw'olaba So mbadde nga nekwasa mukama buli kimu era nga musaba mpe omwami ow'eddiini omwami wange Sharita ayina eddiini akuba ennanga mukyaki Sharita Mr. Mulondo ali handsome you should see him mugambe linnya ki olyomuyita teramuyita Sweetheart kati mugambe Sweetheart oli mulungi Sweetheart Mulondo John Paul you're so handsome but when kutunulira kuliranga yono gwe nalotanga muto mulungi aine dini akube nanga kale dia kakati mukwano goyagala muweleza kayimba chi Sharita obuyimba bungi bwenjagala omuweereza kuba mpira nga buli kamu njagala okamuweereza naye kamuweereze ka running to you akasimi some product 1 2 3 Running, running, beko kete gerao. Running, running, running to you.
I'll be running to you, running, running, running to you. I'll be running to you, Mr. Mlondo. Thank you so much. Nalo. Yes. Congratulations. Thank you, Sharita. Wish you all the best, and we are so happy for you. Thank you, Sharita. Thank you so much. Thank you, Delta TV. Kale mkwano katudeo ate mshidala tuwa ku Delta TV tukole abagole weba chava sanyo fube tuwa gala mkwa gala nyo mkwano iwa lukwela ngule mkwa wa Delta TV tukole tuwa gala nyo eno na yo programu ya feyo kwa njila ni mbaga kutuswa kwa nafaba City Bridals abaga mantino bava waliyeli ku California Plaza ate I mean bava kushuka mkamo plaza ni bada California Plaza palina gowns ni changing dresses ebiru njenyo malakai ecology jelly atenze nyambaziwa Sharita's Bridal World beba nyambaza gomeseno na bulichimu tutegeka omukolo gomuluna kolomunga tusomesa na bana enviri tuli inabako tuli no mugolo mwami hali ne best man we mugolo mwami ali so fresh so clean antolawe bamufako kitegedde amanyo mulimu gwe kitegedde balenga munyumye bale kusima esebo bale kusima shelter esebo nafe tusanze okubera ne Delta TV 1 esebo enyao mulimu tyalero banange we are feeling so good so good nchilava nchilava excited about it achite tofana na wadi na stress asilina sine my best man has been doing some good work okay eh mulimu abada gukola bulungi nyo kibulanga ndi stead anti omulava anti omulava yes sebo omulimu mulimu chogo gwokozo gwamanyo muletedde ogamba anti munayi mukwano go asinga wategeka omukolo wewayo kumusanyusa yatine musajja mukakamu tawabuzibu agoberera bibo mugambe so kinyangu yide nabiranyiride sebo nchalo mazena yebanga kisebo mazena ye myaka ebiri myaka ebiri I met her in 2019 January 8 ujukira nuruna zimanyi tokta wakusaga wali ruda wali olagawa twali ku church eyo okay manyi tuli mukwaya nze ndi mukubi wananga nkube ebivuga na yayimba muyimbi ngo mulava nga mulava nga tena nga ndaba ku machine njikuba bulungi nga botuka ku party ye wali ngati bigobe nanga jina kuba nga yamuti yamugira na nchitegeera nenga na ye yali mukwaya katwe gamba that's where we met practice ao practice then during mass manyi fena tuli bakatoli yes, that's where we met. That is so, so good. We are, she's we can, a very good woman. Yes, you can go ahead. Kayimba, chukua ya gala mweleza leo. Kayimba. Buli uvili. Ingiri joku wenanga. Ate gundi zo nose tegira supra alta. Ah. Awe zingi na mweleza za dini. Nengi na mweleza za ansi. Te wali mzibu? Akuluganda waka ita songea. By B2C. Okay. Songea. Akala waka ita the one. Diamond Platinum. Katikali wako geno tu imbira mkubombi. Kweka kasara yini emu biri. Kanku imbira msongea. 1, 2, 3, enter. Best man kubengalo. Obulungi bo, unde tera maso kumyuka. Nere dugo zirio, ninde tera okutawa. Make me a prisoner for your love. Mkuri da. Supply me unconditionally. Jiteke, nagenda korasi. I'm your fish in your bucket. Hey, take me down to your market. Put it up. This is how we gonna roll it. Roll it. Songe. My name is Nagamazi. Songe. Nirangako. Yakula gamase. Katubaleke sebo. Tukagaiza bilonji vile. Thank you so much. Mwibale na kunyuma ninze nga mule tobu zina buli. Busonge ya. Hey. Atena chi. Nalo. Thank you so much. Kale bambi. Mkwane tuwa ku Delta TV tukole. Tuchage na maso na mkolo gofe. Mkwa gala jini. Mbibuna lima. Yemitu bino tuvidie. No genda no mwana oyo obulenzi ekisera nga kituuse akona kwetu kagatteko tata mbadde nsaba iye Mr. Mlonda soka nsubize iye ebintu bino taliga mu kubitwala mu lujja lulala lwonna bakuwa engalo sweet Maria subiza nti ebintu bino tuli bitwala wantu walala wonna sebo mko kwasa nkokeno na msawa mpe Maria afuke mchala wange wewa owe omulenzi mmalili valinga musimbu asereke nyumba tata chilo chiyazeko mwana obulenzi achagala wanji mukomukali na chagamba so Mr. Mlondo yanzanyo mboko yangi Maria namoko amondongo
Webale nyo, webale nyo. Mwana Maria. Nani kumpeche eno. Naka wane na kumpana kwa mwana. Kwa mwana jori. Nana kujama na sinike wane. Paka ango na kuwari na kumpi. Mwezi kwa mwana kumpi. Mwana ya pati. Mwana ya mwana. Mwana ya mwana kumpi. Congratulations, Maria and Johnny. Congratulations, congratulations, Maria and Johnny. Thank you, thank you. And congratulations, Maria. God bless you. Koko kumalawa ya singo kwagala mune mbili sato nyata Sumi Chwe ya zizabampele kukunywa anyari na kukunywa Ebizibu by'emikolo egirimu ssente abebitundu n'obamalayo ssente omukwano misabondo neyanza neyanzeege okunsuubiza atera n'okukkiriza okujja mu bakazi bange nina akalabo bano akatono naye nga kakuja ku ntobo y'omutima gwange kabokana ak'omuwala mulimu Ola Wongi, Mudimu Hawaii, Nanga Kalinan Alcoholic. Because I were all my own in the court, you were here on our Nina. Mudimu Plus, all the idea called Hiranga or Nina, Akasuko, Kayonga or Penida. Kaka, Onina is young, you are come. Mukwano gwange mulungi nkwebaza okubeera nga munango waayo akaddeko akore Sande ssaawa 10:15 n'ogamati n'okulaba program ey'okwanjula n'embaga ku Delta TV ate bw'omalirizo ssaawa 5 giraba ku Mande kuba tulina repeat bw'obeera omalirizo ssaawa 5 giraba ku YouTube Sharita Show omuweereza wo bamuyita Sharita mazima wanvu naye nga sibeera nzeka mbeera ne Shafik mbeera ne Cham ate era n'olumu tubeera ne Ronald kakati ne munaye nkugamba nti City Bridals walinyo naina gowns ennungi ne chain dresses ali ku California Plaza eduka number IF08-07 genda omukwana akwambaze ate ffe ku Sharitas by the World tuli ku Nkrumah Road wakoma ekizime bakiyita Sal Complex awona tusomesezaawo abaana enviiri nga tutandikira ku 10,000 tulina gomesi ez'abagole emishanana ez'ababuuza tulina saluni ekola ku bagole tukuba ebifaananyi ne video nga tutegeka omukolo gwonna kubanga Sharitas by the World it's a bridal supermarket mu bridal supermarket osangamu buli kimu n'olwekyo jangu tukutegekera omukolo gwo mu lunaku lumu Malakai Ecology eri ekitende era nga gamba gendayo nawe osobole okubeera ng'okolerawo wedding reception tea party birthday party surprise baptism byonna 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 n'okulya ku fish oba oyagala n'okukyusaako ng'okoye okusula ewaka bannange okyusaako ku environment ng'ogamba okumala ebiro bisatu nga ngende nsuleko ku Malakai Ecology ekitende tojja kwejjusa nkwagala nnyo nindiridde okubeera nga nawe nkwata omukolo gwo Mukama Katonda kume ekiroto kyo nawe kituukirire ekyokubeera ng'ofuna omusajja oba omukazi akuwasa ate omukolo gulagibwe the number one TV station mukulaga emikolo ani awakano bye obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals basangibwa ku California Plaza Naira
sirimba lero Bino binjogera bya kumoyo Toboyo mtima gwange munda Kukubira nzene kuntuja Omu kwano lero Jagaru tegere nti wampamba Motori